tusaba otuteere ebbaraka mu lujja luno allah waffe gw'owekisa tusaba otuteekeko rahma ebirungi ebisinga byonna nga tubisaba gwe allah waffe omutonzi waffe tugambe nti alhamdulillah. La ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Idi mbaraka, abarayi basipaka TV mwena, live waya. Eno idi ya vyafayo, kulaba anga timu loko downi, tulimu, chisimanyi vino vijabita, teba anga omu vyafayo vyona, tuino kusala, tulibavu, tulimu loko downi, tugenambi abufuzi, sente zibuze, kati walio chisanze, wanetu saba Allah, yona vitu isembu lunji. Allahumma amin. Okay. Saka wakozaye duka lya makanzu nga makanzu kati osuso gagava. Allah yanzi sako busa rahma. Nampamu nanja zikamu ko kufurushi omutwalo ikanzu ezo nebobera nti oline duka lyazo kitegeezo obo inazigule lino zileta mu duka kakati nze sirina duka lya kanzu. Wabula ngula yongule kuba Allah yampamu rahma yampamu omutwalo. Okay, kyo kyakwalirizo okuwa omwami kaziwe kape kanzu. Sanyu, sanyu lyambuganyi nga kati bwolabye na kati ne mafias walukaga ajinsabye ne njimugonnomolera ne nkwatibwa ekinyegenyege ne mayinja naye ne njimuwa abo nabo babiri ngenda kuyita nga mamba ze kanzu zaabwe ate era mukulu sebbaale ne kaziwe kapo we bajja bozi bambaza bomiso. Ekinyegenyege ekyo kyansanyusiza nnyo nze neewuunyiza okulaba nga kazibwe kapo bulijjo musiraamu bulijjo ndowooza nti si musiraamu enakiwulidde ekyo nengamba yalinga nkola ya mubaka okuba nti waliwo omuntu yenna akoze ekimusanyusa ayingidde obusiraamu nga amuwa ekkanzu akoze ekimusanyusizaawo kyonna kyonna yakwata nga katasibihi ke n'akamuwa enkutu ye n'agimuwa enkofiira ye n'agimuwa kakati nze nkutte kanzu ku mulembe guno tetukya oba nze nga nze nalibadde nzijjamu eno kanzu yange n'enjiwa muganda wange seba ani kazibwe kapo
na ye Allah ya mpamu mtuwaru nguze mpya na enjimu wa so sanyu yeri mpese za okay. Kuyikanzu omami omulangira suna nga mulibu bi omulangira suna na mula vienga stunt ya wanda ya wanda stunt ya yeah, stunt na mula omulangira suna na mula vienga stunt ya sija mwanu kula sebo mkulu mulangira suna mkulu mulangira suna wenabe wayogede bitufu weba lidedala kakati ya warwade wange kabagano kujayo nyoko so nze nalabye nga sija kwanukula mulangira suna lwensonga omuntu bw'aba yagwa anoonya uwa gyakubako ejjinja afune agwa gwalandukirako bamusaasire bagende mubayingira ekivulu kyo kuba nakye nazudde ayina omuntu omu gwe yatuula naye n'amugamba nti olina kuba ngoma nnene abantu bakusaasire abantu basobole okukuyingirira ekivulu kyo yalabye ngoma ennene n'akuba museekawo malu kati muddize. So sija muddiza kuba yategese akavulu kaliyo simanye nakuza mwezi abiri mumeka kati byonna olabanga anoonya mawulire ekisookera ddala bye yayogedde naye akimanye nti bifute biri nze kangambe nti oba yabagambye nti alina vidiyo ngaakola biki biki byonna simanyi bwe bigambe yabyogedde abawo obukakafume mubirage mugirabe oba si stunt kale abibalagi kyakubiri okumanya stunt oba yagala mawulire yagambye mwategese ekivvulu kalenda kati mu mugongo oba mumula bakisoboka tuli muloko dawe ebivvulu baabigala abayimbi abanene abanene mu Uganda baba stopping ate bayimba kati ate gwe sune yayitako eyakwebera kati gwonootekayo ekivvulu ate mbu nkitadde wali nkole social distance so akola stunt alabe nga abantu ba omanyi Bobi Wine yabaleka Facebook ye live ya kuba naye kuba negenda wala kati ayagala teka uno kutisa tisa akubeseka umalu atekeye ya manyaba sikale bajja mugana aje mbwa abantu bamujumbire bamulave nchiddamu ogwo kubiri ngamba nti suna nyoko tebajja bila bayo kuba wayitako zibi yabagambye byonna omitwalanga bitufu nsigala nze seka umalu musomi weddua kale bagano okujja obate bayina bizibu byabo okay seka naam cheki chiti okuvayo na agama mbwa bayimbi kiri alamu okuyimba mbivulu ayinza kyogerako alhamdulillah zeno ngamba Sheikh Kiti kiya kyogedde alika yabadde era bide kubanga Sheikh Kiti mutwala ngo musajja alimu mumanyi Sheikh Kiti akimanyi nti mubala Allah yagane bala Allah yagano mwenge mwenge bakunywera mubala Sheikh Kiti akimanyi nti mubala ebale sobolo okufuuka omuzikiti wacho bata kimanyi eyo yili mungi manyi njirina so abayimbi lwaki bayimba sitabo Sheikh Kiti kujja konge bitabo byowabo yimubina o inabyo wabuka naye ne muluwabo muli mu okuyimba nyina muna akayimba akankwa ataku mutaka gamati Allahu jalla shahanuhu rahu sifatu ribakiya rabbu samai wal ara wal miyahi rijaliya wa rabbuka allazi akukamu akalaka gamba Allahu jalla shahanuhu rafu sif kalaka gamba nukadimuni zainin alfira salamun alaikum buyufu malkila oh salamun salam salamun salam bandanga onyimba obanjogera Sheikh Kiti ebyo byenyimbye biri mbusiramu bate biri mbusiramu njagala kakase Sheikh Kiti sikulumbagana nayo yinza okuba weera bidde manyi mbusiramu tugamba nti tulina okwejjukiza oba okwejjukanya buli kiseera sabo Sheikh Kiti okuyimba mbusiramu mwekuli chovola banga abasajja bahaji bayimba for example hajaruna goloza hajaruna yera bire cyo busiramu nalyoka agende makka tena akomamo nayimba baajja titubayina nga bayimbi abasajja tubayina bahaji abazanya comedy nga ba comedian basanyusa bantu injagalo yawule wakati we kigambo dini busiramu ne jine emirimu gye bakole ejo kunyimba haja sirafuse mwogerere umusajja comedian tuina ape mchibi kati obusiramu wecho gamba simu siramu atajukira okujja munno busiramu ogwo musango gwo yinzo kuyingira jana so Sheikh Kiti nze ngamba yakyogezza busungu obusiramu comedy mwali obusiramu okuyimba mwekuli kyovola banga ngenda ne mubalanze Sheikh Umar kubivulu byabayimbi ate nayo nesasanyizayo dawa etya buli lwengenda nenyimirira mu balanga abasajja bakutte tupa batamidde bajeno bajireri nembaga mati mujemba somere dua eyebera dawa Sheikh Kiti dukira ko Kristo asinabiyine byafayo bya Allah omusajja eyaleta o natera nabbi Muhammad ekyokulya ku tebo yebbala kisa seye yogeretya ebbala eri yakolimirwa